biyeko kundala. Because omuntu okuno nyoluimba alukule challenge agise ku page yola kwa account ye. Nalaba angachangia ule. So, mbele yo, video ya genzo kujia kendo kubanti yega tako. Atina neba yega tako kuchamanyo kubanti ya nituviso kutabula. Basically, chenji nzo kukama anti. Kusaidi yeri, yo kubanti uva mayor, agaba kukase ente nebi lala. Yezo kukama anti, siri mtu mubinyo. Mbele yo kubanti. Akato nuke nina akagawa na neva nange. Na yeti pechi singo ukuru mbio na nadalo mkule mbeze kwe tulimule ero. Kulaba ntituwa advocate nga nyo. Eri obulamu bwa abantu. Obwetaago obuyayana. Ebi ebintu ebiyamba abantu. Nge ngudu. Nge obutale. Nge ebi obulamu. Nge ebi enjigiza. Nge ebi nge ebi. Christians are concentrating ze nyo obulamu kwa nabuti. Nasikala nga musical are standing. Nga promoter wabati mbi Christians. Ajja kwesa nga mtimi nga kwimbi. Era nkakasa nti mu bibule bibadde bitambula emabegaawo mbadde nnyone ebikenzo batambula ku kikulu abadde atambula abadde batutimba fenna. Mubadde mu rapostas ebibulango n'ebira. N'ebibule ebirala byenkosa emabegaawo. Ba promoters nkyali mu kule namba nzikule nsigale nga mujja tukole. Wendi ku side ya music nfuna obudde bwa music ate nfuna obudde kuweereza abantu beeru. So esinga obukulu mu byonna njagala nnyo okwagaliza ate njagala omuvubuka ali eyo gwandaba. Unapo valiru. Omanye nti gosobola okubeera ekyamaanyi n'okusinga nze kyemirembe. Wana ange nzikiriza nti singa sasobola kuvaayo mu bulamu bwe nalimu omutonga ndine Daudi Lutalo twali baana batonga tuwoza motoka tutuwokya manda tukuba bulooka mu luweera awo boda ya kagaali n'enjivuga. Wala kubali kyewunya batusasoda mazzi myaka 13 ye Christians. Leero bwe ndaba nga nsolo yimirira mu bantu be bamu be neetikkirangamu obuwunga n'ebijanjaalo. Nganze nyimirira nemba wa polisi zetuzikira okutambuza ekibuga. Kindaga nti omuvubuka omulala ali wansi eyo mu ghetto oba asoma oba tasoma asobola okwesitula ng'ategedde nti ekiri mu nze bwe mba nga neewaddeyo nga nkyagadde ne nkyayanira one day nange nsobola okubeera ng'oyo oba nsobola okusinga oyo. Leero ffe tuliwo nga bukonge ku kkubo nti nange njagala omuntu olunaku lw'enkyajjagambe nti mutuufu we nalaba Christians yali ayoza emmotoka nange nga nyoza mmotoka nga asituse nange mu kusoma kwange nakye nagattako nange bwe navaawo nakuba kino. Today, omutasobola kukkiriza nti yenze omwana oli yayozanga ki emmotoka ame CPA, Certified Public Accountant mu Uganda. Abatono ennyo be tulina mu Uganda, I'm one of them. Ensonga lwaki ne ku lukiiko lw'abannaffe olw'aba amical bammeeya bannange bwe twatuuse nga tulonda olukiiko olukola ku finance and audit ne balumpa mu Uganda yonna nga nze ndukulira nze chairperson wa amical owa finance and audit. Ekyo kyongera okundaga nti omuvubuka leero yalabanga omulenzi ono nga ndaba ku TV alabanga nze oba tali serious. Music yoyo gwe nakola omuntu nayinawe yansitula n'anteeka bwe ngattako obuyivu bwange bwe byegatta today I'm what I am. And I'm humbled. Saha kubawuma. Mpagira saha kuba wa generation yange. Saha leero tutunuulira nze nange bammalamu k'amaanyi nga nesimbyeyo. Mwini tasobola kumanti Christians yali abaddeko field president kudali ya university. Na yengo liwa kulabe ruwelo ngo sababu yala kama mvubu kari yao. But I have ever been a guild president. So kati ero ntunda nenda vanti. Saha today is of my generation. Asobola tege erebi zibu vya ngengo mvubu ka. Sinso nga inzo kubango watali kubuhivu kweniko. Na ye music aletu ine chitugata. Ntime tuba tutu dawamu asobola kumayanti mvubu kono kwa avanga chino chitutuwala. Tusobola gata chino ne chino nitukola chino. Na yo muntu angati wa generation yangi na dalange emyaka jigedele denyo. Ainzo obutangata konyo because ajja kuba oluusi na music yegwa ayagala okuyisa awe nnyo kuba nabaddeko saagala kwogera ku linnya lya muntu. Walogo naye nga agamba nti zeera nnyo tukuze band music. Neero band music akola kyenkana ki mu Uganda era music yo nali aban akola kyenkana ki mu Uganda. So kitegeeza nti saha yebwa ajja ne idea egamba nti ngenda ngatta byonna then yatiye byonna kibinadde mpulira byenjagala byenjagala abere president wange. And that is all my vote goes for Saha. Tweyanza nyo tweyanza.